Ebya Lumbuye Tebinagwa bichali bibi nyogwa chali ku the bars UG yona yona josinziro kubanga otugoberera big up chokola cha manyi dala era bobo bado tugoberera ku mkutu era olunaku lweggulo amaule twagafunye agakakasa nti kajubi Fred Lumbuye yavuddeyo mukomera bamutadde mugwange lyatake gye bali bamusibira emyezi gyali esatu. Ngawula maule twagafunye era ne principal owekibina echa National Unity Platform yavudde na kakasa nti kitufu omusajja yavudde mukomera wadde yavuddeyo naye polisi ya Uganda ngabugami nti Ebya Lumbuye bichali bibi evideo ne gamba nti wadde omusajja bamutadde yavuddeyo mukomera naye polisi ya Uganda ekyamwetaaga ne government ya Uganda. Mukimanyi bulungi nti okuva maule lwegatandika okutambula nga galaga nti Fred Kajubi Lumbuye bamukidnappinze government ya Uganda bali basanyufu nyo era bakola nyo obutaweera nga bageza kulaba nti omusajja ono bamudipotinga era bali bagezeza kukwatagana ne government eyetake naye era still mtu nebigana wabula abo bagamba nti omusajja ono akyanoonyezebwa wadde bamutadde bote bagenda kusamukono wansi bakyamunoonya era wenjogerera polisi ya Uganda yavaayo ne gamba nti Kajubi Fred Lumbuye bamugulako emisango gyali 15 misango mingi dalera bagamba nti omusajja ono bowe bamufunira bagenda kuba bamulyawo bamuteeke mu mbuga z'amateeka atandika kubanga abitebya kuba emisango egyo gye bamuteekako omuli egyokulya mu nsi yoluku emisango mingi gye bamuteekako so bagamba nti omusajja bakyamunoonya naye bannayuganda bino byonna bwe babiwulidde ne basekerera polisi y'eggwanga lya Uganda ne gavumenti okutwaliza wamu nga bwe kimanyi nti propaganda badde agenda mu maaso emabega kwawo twawulira nga batugamba nti omusajja ayingidde mu ggwanga ali ggulu naye byonna byali bya bulimba era ne minister wa foreign affairs mwamuwulira ebigambo byayogera nti kumakya omusajja ajja kuba atuse ku kisaawe Entebbe bannamawulire ne bakeerayo ku kisaawe ng'omusajja tebamulabako kati bannayuganda bagamba nti byonna byonna byabalema mwaswala dda ati mutandise okuvaayo nga mugamba nti omusajja mukyamunoonya mukole ebintu ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso Fred Lumbuye musoke mumwesonyiwe bannayuganda bo babasekerere bagamba nti kino kyo kibalidde kuba badde balina akazanyo ke bazanyawo nga batubuzabuza ku bya Fred Lumbuye naye kati tewali avaayo kwogera kusonga za Lumbuye oluvannyuma lwa mauli okutambula nga galaga nti omusajja mukomera yavuddeyo kati nabo bavaayo bagamba nti bakyamunoonya so esonga zo bwezikyo bwezikyali n'abantu bakyalinze Fred Lumbuye tanaba kuyingirawo ku mukutu nga bwe kimanyi nti emirimu gye gisinga agikolera ku Facebook YouTube abantu balinze aveeyo asobole okubanga abanyonyola ku mbeera ebaddewo abadde mu mbeera ki mukomera n'esonga endala nyingi bannayuganda bakyalinze omusajja aveeyo asobole okubanga nga bakubira mutochi musonga ezenjawulo nafe ku the buzz UG tujja kwatu ku updating cho ino kola subscribinga onyigene ukadeka notification in case tunaba ku subscribinga nawe yamazo ku subscribinga big up chokola cha manyi bali nyo kubanga otugoberera baganda bafe abali mu diaspora mwe bali nyo kubanga mutugoberera the buzz UG gwe mukutu gukka.